My name's Chocolate. Here I named Labian. I came from Walusubi Namaojolo, and I came to collaborate with Nabadi Paul Chachu. Now, when you met Chachu today, what was your immediate impression when you saw him? Are you a matching couple or never matching? We are matching. You are matching. In terms of what? Color, size? In terms of size. Size? Mm-hmm. Yes. Okay, kale situja mu lisaya wa mukarubiri dende tuloka tugenda mwana mulenzi nampaji yasalawo linye lya gundi lifanaga nako ne lya nampala wano nampaji era bera bali wa mune nampala na ye nga bera chachu first benedikira chirikekini it's me again first benedikira chachu lito chupa chirikekini sweet have from kono chirondo na chisunga byafula wateva sitana zigo. Hey, tonight, Mwana Konkala, I'm blessed with good vibes. And all me, my, so much love to all my supporters out there. For me, even here, I would like to attend all the journey. Even me, I want to go to Karangala so that I can go and see what is there. That's my words. Nothing else I can add on that. Okay, kare eyo kapo esose eri mu chocolate ne chachu gwatulirize era tulaba ku Bokati ne kusimba TV akata ne tuyo katuja mu mugogo ogwo kubiri kuliko mwana muwala tula wansi ne mwana mlenzi kantolose tula wansi ne kantolose kantolose alabe kayasanyuse nnyo kubeera nga asisinkanye tula wansi era wenda agezaako okulabika nga wafunira chansi wonna abayagala afune haga agendeko mu dansi eri kuloza ote kale aha. My name is Nama Prase. In India, I'm through and so on to Desert K. In English. I'm come from Karaji. That's enough. I'm wearing orange top. How do you define yourself? What's your size? My size. A size is it? I'm small. I'm not big. It's small. You're not big myself. Which part is the smallest? Wow. Bottom or top? The what? The west is the small. Yes. Okay. Now we're going to have a man on the corner. Kantolose. Okay, Kantolose. Hey, my name is Kantolo Selvo Edwadi. I'm from Natete. But I have a small English, I'm sorry, my fan. Then, come here, wano. Okay. Kantolo separate wagala nyo tumongere yoko. Achose kuteka yo kukwe is English is really small. I'm not interested enough. Tugenda balance. Tugenda balance ayo na mulundi nogumu. Tugenda rawo butelefu nyo. Okusuubiza wasuubiza naye okugenda wagenda wala komawo ojje nsanyize nze nkwagawa komawo kolabe nakyuka mu siringa luli ita nkutalekele kalangala okube kutuza uge ngatente eitha mwezi bundo wasuiza na ye okugenda wagenda wala komawo ensize nyize zenkwagala komawo kewaka chimala tukawereza abantu abali mu diaspora ngomukwano gwamwe gwawala era nga luberero obeera osuubiza omuntu bw'omwagala bitole naye bwe twogerera katwogera myaka 8 tulabikangako nani njogera wali jeje nampala bakayana nebagamba abasajja ababeerebirwa abakazi bakuno omusajja abeerebirwa tuyitaga kwanjulira nawamu
Avere bueno. Ofuna mukwano gwanga sura nemwe wa mukolo. Lwacho. Nenga nzenga mukwano go. Nga gwetata ate, ngati gwetata. Ngolo we walachi nyoka. Nga we walachi. Abasajja wa disappointing. Aja kuja kukwane wano aberewa babedawe miyake meka wano batira pelawo miyeze meka gumu kwebili baba rutewe bi atageno waliwo ne bibatuka ko yagalagana ngabuli waze byo bibaho ngachi bafirwa bafirwa ekirala babera nye wa mama babera bafirwa either jafirwa singa wa mganda wa pro manyika akatengeri jendwo sinza kutazika abantu bachimanyi wendi nteko genda babera ku site gwe mwana site Bleu moi une femme. Mais wa mama. Mais wa mama. Non, wa mama. Tu as la voix. Chachu na. Nagra la police. Yo akasemba yo. Bajani iPhone Edge. Nenga aji subiza ba wala batano. Mwinaba ngenda nyakuwa iPhone yangu. Nakwenda iPhone. Aba tebesha bikole ebyo mu pixel nga mukaga. Bwe mtu ale mekemeka. Tazima za laisi na ye ta singa iPhone 12 Pro Max jenjagala. Mupixel obwati afuna wawo bwangu kugabulya mwamu musunayo kamuka mu manyi ka. Kanti gwe bakutia. Ngagwali. Kale le tugende wa chachu. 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 Lero zizemba we bisesa. We nakwani dena choweka yunga. Dum dum dum. Hello? Stella? Atoga maji. Wami tuwala atano? Ogena kuja mumbogo. Wangampa wanchawa nuziwa. Ndeka na awo. Zekusa mundi kebenzeka. Wano wayoge ranganyo wesiwa. Ngo gamba wantunga wesi wala kosa kukunziwa ateka tichichi. Komao, komao watu weta agapo yongera yo. Yes. Kawanda kumari kumbogo. Wena pa mbogo. Yeah, Ok, natuke nda umana mwala. Umana mwala mpozula tula wansoboti dezavike. Ya. Yeah. Tugende. Oli steady. Kentebe yongere ko maso tula wa tula ka tuli tuli free. What? Tugende? Tugende. Inze buchanke ulalelo mbinyuse. Temumbu zarachi ela mundeke. Nawate mumasa nyungela nchilinze. Umanya abantu okujanga bewera ne bangamba buchotukula lelo lino kufa ne bangukufe nalonda komo wono kutiwa umujasina jane chisao chapomu ntinze wonganira nja kutega pomu mchinja jina tukela ne chiso Nange onga nilanja kutema tema Omusa mize na tukane sasize Tinange onga nilanja kuloga Natite nendeka nane pawamuka Mwa guokolo tia mdeke nze mpowe Bas, chimara Tugeze wakantolo se Kilote kiwango Bana mudiki dobata demo creativity kulaba tula wansi yerema natuzamu kubula mwai ne kirunga kiche kyateka mwe chenja ulo aya sempa katundu kanonka kuweleza nyo flag garments wale kula mpozinga kuli nyo tugende kantolo tugende Munirwana nsonyiwo kubanga Ngawadde tumanyi netonda Tawanyiza emyaka ena nga nzija nkuba n'akagaali ko nakatwala Ensonga gye nnyina ngimaze era Yeno gye nziza okukugamba
nakugulidde mu ploti kubanga mbadde nkoyera ndirodiwo kukukeranga kati kiri gy'oli okunkwata oba okusanyuka okweyanza ebyo mbikulekeddera kati ngenzeke wange nindiriddo gy'okunkwata yes namujja kwabwayanga sanja wenotagala bodeyo nakasubya nsala eyatomimanimbuuza yenze yakuza mukwano byonsaza mbikuse wano nakutuuza ng'omwana nga tonnafumbirwa omusajja bw'omuyisa omwekomye kimala kimala tubalabula oluyimba bwobanga waluwogaseeko akalala tosooka kateeka wano kubanga olulina gye lugenda okuggwera oleetako engeri gye lwali lutandika kubanga bantu baba balujjukira nnyo bwe rutyoeteka mulayini empya nga bantu tubajjukira okuba wale kulega microphone twatwagala abaolete gundi empya rekarabyeko kunyama ensavasava mugwe nekakunda ngakari kumuzindaro tu tu okajukidde akegunda kali tuleka tugenda kutula wansi oba zabikazabike omusajja olwamulawakonziika netegeke nga mbaka nkoko nkulu okwazza enva weyalayo enduulwa eddoboozi nenekanga tugende kantolose amatuumu ganterekereka eyo ku bucya ndiko omutima gundi bubi kimala sonokoka njakoka emikwano gyakati jjo jantama gyeyamabinja bitatuuke woolifa abaziike muuze wakiri naye n'omalaofa bwoti n'owunya yagula ne keesa kwewonye akwanguye akwanguye yes yes oyo chocolate ndowooza omuwulira ndowooza omuwulira tuli kumutendera muzibu nnyo bwetuomutendera guno owowo wano wazibu nagambye tutwalako abawala bameka babiri abawala basatu abalenzi babiri bokka netugenda mu party two n'ebintu by'omukwano weebityo gimali mbasisa omukwano bwempalogama nejjeeku kwabuli wakula eruma muzi oleme kufa enkuba weetandika nga myasa natema tunkuba obukuba nkuba olumu twali mukuziika abakyala b'enseeno mbeebaza muzaala abaana ne munkuza ne mugattako okupakasa olumala okuweerera bataata beesobolayo mumatikkira taata alabika mumatikkira zezonze mmwe zaalagirwa bwetuzaagala olwokwanjula nyebula enyanya asimba kugula kinagana nga yangireke wenyina nga nze kitaawe ekyalimulamu tekiyinza kusoboka kegamba oyo mwana wa ndiga oyo mwana bamuzaala mu ndiga naye basajjamu bamuzaala mu ndiga laddu ebakube bajjo kale mugabe mu ndiga nagenda okukola obwayo mu nsi naye taata ndowooza bambi kati nze taata nawuliranga eki olubasuulawo nga weekaza gwetoba wadde buyambi bwo ye nampuba abaweerere ku pata owa sipiiki nga weenyumya mama tedi wabula tutuuyanye natwala omwami wange wasenga okumulaba senga naŋŋamba nze nsooka okukebera nkimanyiwe kiri mu buwangwa omutindo wawo negukkako gyatandikidde mbadde ndowooza omwana kagenda akasuke anthem tinatwala omwami wange wasenga senga olwali omulabo nga mwana wange gwenga engeri yo kyayina yemikisa emirala yali mulungi okukamala webagenda nze nenyolwa nawulira miranga nenuma mwali munoono kungeya tikenda byeggooli simuddira bwolagi bwa layisi bwantama bwanemya n'ekyana nyabula tuli mu kapaabu twekubya tumaye tuddenzitembe bolwanya twagwa mu ntebe tetwaddayo
kawala jika neme so mtu. Habari wete ya kwa wete ke situasi ula mtebe. Ochiteke la sawa. Banja alimbitebe nevase, nendo zivulanti amaso, chana che walanga chatema, chande kamu bitebe nevase, newaleti yange chatema na yu. Jagala manya sandula la chane tegeleza sako kumfuma Buliruna kuna mbigulanga chopa wangambo mchaye nina vivuzo La babana weni la baba nobana Abaita nabasose kagagangome Zena kowe vitu vya vumaleka nobe Kanfe wano nemoku kawa Anfe wano koye Samanya vitu vya mokwa na webiba Ntoli babiri wetu ti Owoku satunda baluleta Tugenda sabatula Dari kwa gala kufecho chimanye Usingira balia baluli Ene wangenze za kwa gala Sabo urile mokwa noli ngamba Sandula ino vya yekoza Urile vya likoruli yekoza Ze sandula manya kulimbie Siri Kanze wano mkoye Tama nyoyo mbukwa na webiba Ntoli babili wetu ti Owoku satu na baluleta Yomukwa na webiba Togenda sabatula Dari tagala Togenda sabatula Dari kwa gala kufecho chimanyi Usingira wali ya varuli Ini wange yenza kwa gala Mukwano gumuli na weguba guchatita Kamba vire nde moku kaba Zena wovikola luli zena basanga Mukwano wali no kuchusa Uno mutima gochu na wafumita magwa Wabango sanzene chime wetuti Wabusungu woli na chokola chintia Chokaza mdalobu yae Kanze wano mkoye Tamanya vitu vya mkwa na webiba Ntoli babili wetuti Owoku satu na baluleta Ebyo mkwano njagara vive webi Ebyo mkwano Ebyo mkwano Ebyo mkwano Togenda sabatula Dari kwa gara kufecho chimanye Usingira wali ya waluri Nze wangeza kwa gara Nze tosula wasi wachafu wa jugala Iteno yeza kwa gara Zeva kwa jawabu yae Laba maso goli nazima ile nkuwa Iteno yeza kwa gara Nekosula wansi wa jugala Zenya wawu yae Togenda jawino Dari kwa gara kufecho chimanye Usingira wali ya varuri Mukwano yeza kwa gara